Tusinzira ku Uganda lifestyle mujebale jemukola mbala msiza ku minaje mukwasaganya mwebala akadde ke muwayo amukola mulimu gwa manyo kubanga mu supportinga lifestyle tubagala nnyo nokusinga ekirira kyonna. Onaku lwalero wala mauli agaitingana agava side zeyo ekamocha abasajja okumanya nti batudde politics afuze politics buli omwana onya wawangulira munne talabawo buli afuna omukisa ng'ateeka mu kyataddemu to make sure nti era agula obuganzi okuva gy'alina obugula oba to make sure nti abako kyakola wetwogerera omukulu sipapa avuddeyo n'agamba nti ayagala agula ettaka okutudde offices z'abannaffe aba NUP oba people power. Can you imagine omukulu ono yali ku weekend na kamidia nakuba masasi mu banne aba NUP era bwatyo nzezembo zibadde nga ziyitingana the whole of this week nga boogera ku mwana mulenzi oyo eyagenda n'akyankalanya bannaffe aba NUP olwaleero avuddeyo n'agamba nti abavubuka b'ekamwokya bamusabye abavubuka b'ekamwokya basabye mwana mulenzi oyo oli mu Charles oba muyite sipapa nti abagulira ettaka offices za gundi weziri offices za NUP weziri ettaka aligule nti lisobola okubanga libayamba okuteekako washing bay. Can imagine era agamba nti yasobola okubanga tansedde okukonekitinga n'abamu ku baganda ba Bobi Wine mbu ettaka balimuguze offisi baziggyeko yateekeko abaana bano kye baamusabye ekyokwe Kampala kiri wano musajja ssebo yagambye banne ayagala abateereko washing bay. Endalo zino zonna zonna eziriwo n'embeera eno bino byabufuzi kubanga ono strange fan wa NRM era nga y'omu ku bavubuka abatayagala kumanya bwe yagenda juzi n'akangakanga abeeyo bamugamba ajjayo emmotoka z'omu kkubo n'avaawo n'abasajja balina emmundu ng'ate bali mu leeya ogenda okumeza nga bakamidde ebyasi ku bisenge ebyetuluddewa oba okitegeera. So mwana mulenzi ono sipapa y'embeera abwato gyeyisa just a week ng'ebitena nakuwera ng'ebimaze okubeerawo embeera gy'abataddemu abagamba nti ayagala awantu awo agulewo ekintu alabike nti akikwasaganya ezo ofiisi mu yaziteekemu gundi aziteekemu washing bay wagenda okubanga ayolezanga emmotoka n'okutera abavubuka project six zebagenda okubanga bakwasaganya ebintu byabwe okitegeera. So byebyo nze wasemane olimu balanyokwanga mutugo byatusinzira ku Uganda lifestyle.